Mwebale nyo kubanga mtu gobelea mikono janga. Ama nyanze wasu wa Emmanuel. Mwebale nyo kubanga mtu gobelea. Ok, zinesonga zikwaragana ku Zari. Obadde okimanyi nti Zari avudeyo ni yegana. Mwogerwako. Zari ono yeganye ensonga ezibadde ziyitinga ne Kenya wano. Nti yabadde agenzeyo okwendeguza. Kakati, truly sponsored by Beef Organic. Wali esangiwa ku Jessica Beauty Center. Nga tujanja bisa mmere eddagala n'obutonde. Genda olwadde unabuina tujanja bisa mmere n'obutonde. Jessica Beauty Center, Beef Organic, waguru, level ya kusatu. Walo rumors, bade zingazi itingana ku internet, na mabiga kawo. Ngachiga ambi wantizari ono, yaliye Kenya. Ngechimu tuteyo mbu, yala genze kumitinga omusajja gwebayita Governor Mike Sonko. Governor Mike Sonko ono yimbo wasajja asinga kubeera kabaka Kenya. Era nga yabaga kawo olwafulumako olugambo nga Zari agamba nti yegomba nnyo omusajja ono okumubeera okumpi. Kalogwa Zari atambula nnyo n'afuna buddiiru bungi e Kenya, ETZ, ne mmanga genjala ga Africa, eja socialite wa kabi. Agendayo recent day yaliyo ng'agenze kukola mirimu gye nga bw'agamba. Naye abafulumya abangwa baagamba nti era agenze kukolera kasente milioni 2 ze Kenya obazite mtwale 2 za dola ezawo nozibo bukadensa mvumutano mbu ngagenze okubanga omusajjo nabumuwa babeko chebekolera wechenja ulu wakati we ne Governor Mike Sonko Zari avudde ono abyegaana n'agamba nedda nedda bambi nze mukyala wa maanyi nze kyali kitutte Kenya nalingeze kunoonya sente nakukola mirimu gyange nga bwe ngikola egya bulijjo mukimanyi ndi ambasada wa kampani ez'enjawulo kye kiba kitutte Kenya era mu kwongera ku mukambo obungi n'ennyiike nga postinga ku mikutu gye social media n'agamba abakyala mwenna gye muli ababyogera nti bw'oba owulira nga weegomba nnyo Zari ng'oyagala obeere nga ye lwaki togenda n'oyendeguza kubanga ayita kikola agamba nti emitwalo ebiri egya dola sente ntono nnyo ye okubanga zimwe bakirwako agamba nti nedda ye kyamutwale Kenya yalageze kunoonya sente Mike Sonko mukwano gwe oyo gavana gumanyo we Kenya mukwano gwe naye there's nothing beyond that one. Era agambye tebagenda abyogera nti yalageze kwetunda mulimba mulimbira ddala si kirungi ade nako nokwanga mbyogera kubera ono abyogedde ng'asinziira ku mukutu guli ogwa ayo gwatera okubeerako nga kwasaganya interviews ze mpolampola neemu nga aposinze ku mukutu gwe ogwa social media omukyala Zari Hassan bwana kwa disclaimer abamuyita omukyala mbu simanyanga agenda n'atunda akakyagera mulimba si kyabagenze okukola abagenze kunoonya mirimu gye. Nabagala bagala amateeka musoko nga mutusanga ekawanda ku M&S Property Consultants n'onyanze M aze kenyini via Facebook nja kuwa enamba yange tuogere nkulinkinge app n'ettaka aliwetako kubanga ofuna eddungi ku senetono nga lya byapa nkola ne Edgar Wycliffe Sally zeze ensonga za Zari abamwogerako ebikyamu mubirekere awo y'omukyala bagambye abanoonya sente era mbu yebbeeyi ye tejja mitwalo ebiri egya dola gye muyimbirira mu gyali gye mututte e Kenya. Yo Zari Hassan the boss lady.